بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أورغاندا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويجتبى الله سبحانه وتعالى تميبزة نانيني بوينزة nanyini matenda marungi rama jovu Allah jalla jalaluhu achatu kumide chengira ichobulam chikuru nyecho Allah tabaraka wa ta'ala achatu kuminga tulibasilam na cho chikuru nyo ebanga lyo na tulina omulimu omukuru aboruganda gwetuina okusimba kesira wekusaba Allah tabaraka wa ta'ala chokera dara atuwe oburungi bw'okubeera ku busilamu obutuufu. Atuwe Allah tabaraka wa ta'ala okutegeera obusiraamu obutuufu, era atufuula abasobozi okubeera nga tububeera obusiraamu obutuufu. Bannange, kikulu nnyo okubeera. Abantu bangi babeera mu busiraamu naye nga kyebaliko si kyekyo Allah tabaraka wa ta'ala kyeyetaaga babeere. Temwerabira nti Allah tabaraka wa ta'ala nannyini kulaalika busiraamu, kyeyalaalika akimanyi. Obusiraamu obutuufu Allah tabaraka wa ta'ala bumanyi. Kyobolaba nga egimu ku misomo gyaffe egikulembedde emabega emisomo ng'ebiri esatu gibaddemu engeri Allah tabaraka wa ta'ala gyagenda okusunsulira ku luzirwa Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam abo abaali nga mu nsi nga balowooza nti basiraamu naye mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala nga tebaali. Awo Allah bwagenda okubakomya, baddeyo ku mbeera eyali ebasaana, baddeyo ku kikolo kyabwe kye baali. Baalinga bambala amakanzu, baalinga bambala enkofiira, abakyala baalinga beesiba obukaaya, abamu nga bambala n'ebikaaya ebiramba ne bateekako ne niqabu, naye mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala nga bakatuliki bennyini si basiraamu. N'olwekyo tusaba Allah tabaraka wa ta'ala tuwe obusiraamu obutuufu era tubeere nga tububeera. Olwaleero tugenda mu maaso bannange n'omusomo gwaffe ogwa fadulul islaami. Hudhaifa bin al-Yaman radiyallahu anhu yagamba nti kana annaasu yasaluuna rasulallah sallallahu alaihi wasallam anil khairi. Bwato byagamba radiyallahu anhu yagamba nti baalinga abantu mu bulamu bwa Nabbi Muhammad alaihi salatu wassalam nga bamubuuza ku birungi byokka. Bamubuuza ku jjana, biki ebigenda okubeera mu jjana, abantu abagenda okubeera mu jjana bagenda kubeera batya, amakulu ebintu ebifaanana ng'ebyo. Wakuntu as'aluhu an sharri makhafatan an yudirikani, agamba sahabi radiyallahu anhu, naye ate nze saali ngabo nze Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam nalinganga mubuuza bibi byokka. Makhafatan, ng'ensonga lwaki nkikola kutya? An yudirikani, sikulwa nga nsobola okugwa mu kibi, sikulwa nga nsobola okusisinkana ekibi n'ekigwamu nga sitegedde nti kibikale. Nno sahabi Hudhaifa yagamba nti yabanga abuuza ku Nabbi Muhammad ebibi byokka ng'atya kugwa mu bibi. Kyobolaba obuvunaanyizibwa tukyalina bunene nnyo biidhinillahi ta'ala okutegeerera ddala eddiini yaffe, nga tutegeera eddiini bye yasongako nga bibi, ebyo bye tuba tusinga okuteekako essira, kubanga ate byo si bingi nnyo. Yagan fakultu ya rasulallah, agamba Hudhaifa radiyallahu anhu nti olunaku olumu kyava abuuza nabbi nti wange mbaka wa Allah, inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin, nti ffe
wetualinga tuchiarieri mubujahili ya obusilamu ngatibu najia obutufu tuwali bubi wallahi sahabi agamba nti inna kuna fi jahiliyati wa sharri wetuali tuchiarieri mubujahili ya ngobusilamu tebu naba kutugira mubutufu tuwali bubi banangi omuntu yenna nga bwe yagamba Umaru radhiyallahu anhu nti omuntu atamanya kujahiliya tasobola kutegeera bukulu na mugaso gwa busiraamu kyova olaba nga baganda baffe ababeera bayingidde obusiraamu obukulu abasajja n'abakyala ne beerekereza ne bateeka wabbali amampaati ne batuula ne basoma obusiraamu ne babutegeera mutegeera nga ntuufu wallahi bebasinga okutegeera obulungi n'omugaso gw'obusiraamu okusinga bano ababuzaalirwamu obuzaalirwa abantu bangi babeera mu busiraamu nga mannya nze ndi muwala wa Haji Gundi ndi muwala wa Seeka Gundi ndi mutabani wa Haji Gundi nze kitange yakola hijja bweziti naasinziira okwo n'alowooza nti bwe busiraamu naasinziira okwo n'alowooza nti asiramusi kakati ekyo Hudhaifa kyagamba radhiyallahu anhu nti yabuuza nabbi nti inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin yali amanyi obubi obubeera ku muntu senga taba musiraamu bwe yayingira obusiraamu radhiyallahu anhu naasisinkana ebyengero obulungi obuli mu busiraamu n'amateeka gaabwo bwe yajjukiranga jahiliya gwe yalimu yamanyanga nti wallahi baali bubi omuntu yenna atali ku busiraamu bannange naddala obusiraamu obutuufu abeera bubi bannange abeera bubi naye ate omuntu ayingira obusiraamu n'atabusoma ate yabeera bubi okusinga atabangako musiraamu kati ate omuntu asomye obusiraamu ne bumulema okutegeera ate yaaba mulwadde muyi nnyo ng'ali ku cupa za musaayi tusaba Allah tabaraka wataala atuwe okutegeera obusiraamu tububeere mu mbeera nga ntuufu tusobole okwawula wakati w'obubi obubeera n'omuntu atali ku busiraamu era tusobole okwawula obulungi obufuna omuntu senga abadde musiraamu mutuufu bangi tebabyawula yagamba radiyallahu anhu faja'ana allahu bihadha alkhayri khayr allah subhanahu wa ta'ala naatuleetera ekirungi kino kirungi kikyategeeza alislaam fahal ba'da hadha alkhayri min sharri subhanallah sajja baayina tegeera yali yakisajja kikulu alaba nti obusiraamu wallahi tewali kibusinga bulungi ekyabantu bangi allah gwabeera wadde omukisa bannange naategeera nti obusiraamu kirungi fakad ihtada weyabaalunga obutategeera bukulu bwa busiraamu obutategeera bulungi bwa busiraamu ekyo kyekigaana abantu okusoma obusiraamu okubutegeera kyekigaana abantu okukolera ku busiraamu naye sahaba abuuza nabbi radiyallahu anhu amubuuza nti fajaana allahu bihadha alkhayri fahal bada hadha alkhayri min sharrin oluvannyuma lw'ekirungi kino kyetuliko ekyobusiraamu wanajjayo ate ekibi agamba Hudhaifa radiyallahu anhu nti omubaka namugamba alayhi salatu wasalam ti naam wajja kubaayo ekibi aga nti fakultu wahal bada dhalika sharri min khayrin ate oluvannyuma lw'ekibi ekirijja oluvannyuma lw'ekirungi ate walibaayo ekirungi omubaka namugamba nti naam wagenda kujjayo obulungi wafiihi dakhanun naye obulungi obwo bugenda kubaamu omukka nga tebutegeerekeka kugamba nga sibwe busiraamu piwa kati ngammwe bwe muliko baswahaba kuba baswahaba baayinanga obusiraamu nga banywera ddala ku mugga banywa kwani banywa ku nabbi Muhammad alayhi salatu wassalaamu Qur'ani yakkanga mubo nga balaba amateeka gonna agali mu Qur'ani agaalinga gakoola nti ya ayuhannasu allah yali akoolangabo naye fe olwaliro emirembe giiseewo mingi bannange abamutunywa bitaba
tunywa bitaba tunywa kukasasiro ntegeza kikasasiro nti otula maso go muntu ngo otudde nti osoma obusilamu naye ngo onywa kasasiro gasi atalina kyagenda kuyamba basahaba bannabbi banywanga ku mugga gwennyini banywa kwani wakitiibwa nabbi Muhammad kati nabbi agamba sahabi nti naamu oluvannyuma lw'obubi wagenda kujjaata obulungi naye nga mbulungi obwo fiihi dakhanun nga mulimu omukka agamba Hudhaifa nti wama dakhanuhu ya rasulallah weruluwo olukka olugenda okubanga lwetabisa ate mu kirungi ekyo bakamuga nti qaumun bagenda kubeera bantu amakulu abantu bajja kubaawo ng'obusiraamu weebuli naye obusiraamu obwo nga bulimu olukka kiki ekiraga nti bugenda kubaamu olukka qaumun mugenda kubeeramu abantu nga yastannuuna bighairi sunnati yastannuuna bighairi sunnati nga bakolera kwetali nkola yange Allah nga bakolera kwetali nkola ya nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam kibi muganda wange musiraamu nange oba wafuna ki mu busiraamu oba wafuna ki mu kutumwa kwa nabbi Muhammad salawatullahi wassalamu alayhi kiki kyoba wafuna nga wali kukolera ku sunna ze mu busiraamu oba oleseemu ki abantu bangi bali awo bikorokomba bawagukawaguka dda tekukyaliko wadde omunwe kasitoleka sunna za nabbi Muhammad alayhi salatu wassalaamu n'otandika okuzinyoomoola n'otandika okuziyisaamu amaaso n'otandika okuzivulula nga bw'oyagadde osigala kikorokomba kikorokolo lunaakani naakani luli awo obusiraamu batolina kyosigaza agamba omubaka Muhammad wayahtaduuna bighairi hadi era bajja kuba baluŋŋamira ku butali buluŋŋamu obwange weebali basiraamu beyita basiraamu kyokka bwe batuuka okumugamba nti nabbi yagamba n'anoonya amakubo gonna mwasobola okufulumira mu hadithi ya nabbi Muhammad n'agitegeera mu ntegeera basahaba gye bataagitegeera nga tewali namumanyi yenna ali agitegedde bwatyo mutuufu nakeera ekyanga abuze yagamba alayhi salatu wassalam ti wayahtaduuna bighairi hadi bajja kuluŋŋamira ku butali buluŋŋamu bwabwe yagamba nabbi Muhammad kitaarifu minhum watunkiru abantu abo bwolibeeranga obategedde amakulu ojja kutegeerangamu bo naye bwonoobategeeranga ojja kutamwa muntu yenna alimu obukkiriza bannange allah gwe yagabirira obuwoomerevu bw'obukkiriza omanyi obukkiriza buwooma mpaka yagamba nti dhaqa taamu l iman abeera afunye obuwoomi bw'obukkiriza man radiya billahi rabba oyo yenna asiima allah okubanga ye mulezi we n'asiima omubaka Muhammad okubanga ye nabbi we wa bil islaami diina n'asiima obusiraamu okubanga eddiini afuna obuwoomu bw'obukkiriza kati nabbi agamba sahaba titaarifu minhum watunkiru abantu abo ojja kubamanyanga naye ojja kubatamwanga amakulu omuntu okutama omuntu akolera ku zitali sunna za nabbi Muhammad nga yeyita musiraamu omuntu okutama omuntu aluŋŋamira ku bitali bigambo bya nabbi Muhammad nga yeyita musiraamu min al imaani kabonero akalaga nti omukkiriza naye omuntu yenna atatamwa muntu aleka sunna za nabbi kasdan ng'agenderedde omuntu yenna atatamwa muntu akolera ku butali buluŋŋamu bwa nabbi nga tomutamwa kabonero akalaga obukendeevu bw'obukkiriza tusaba allah tabaraka wataala atuwa obukkiriza obujjudde agamba Hudhaifa radiallahu anhu fahal bada dhalika lkhairi min sharrin ya rasulallah oluvannyuma ate olw'obulungi obwo obugenda okubaamu omukka obulimu abantu abakolera kusali sonnazo obulimu abantu abataluŋŋamira ku nkolayo oluvannyuma lw'obulungi obwo obugenda okubaamu olukka ate wagenda kujjayo obubi yagamba Hudhaifa radiallahu anhu kyombaka n'amugamba sallallahu alayhi wasallama nti naamu wajja kujja obubi wajja kujja obubi agamba sahaba nti nabbi n'agamba fitinatun umya egenda kubeera fitina
bigenda kubeera bikemo by'obutamanya. Wallahi obutamanya bugenda kusukka mu bantu. Ate weewuunye ng'osanga omuntu ali awo adigida ye yagalira mu butamanyabwo, essanyu limutta. Fitinatun umya, bwato byagamba Nabbi Muhammad nti obubi obugenda okuddako oluvannyuma lw'obulungi obugenda okubaawo obulimu olukka, wagenda kujjawo ekikemo ky'obutamanya. Abantu badigirira mbutamanya, bakumbira mbutamanya, boogerera mbutamanya. La ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Abatamanya abo batuuka ekiseera mwattu nga balina n'omukisa ogwogerako eri abantu mu butamanya bwabwo, ne batandika okutuusa amawulire amafe eri abantu mu kifaananyi ky'okwetwala nti bamanyi naye nga tebalina kye bamanyi. Yagamba alayhi salatu wassalamu nti wa duatu ala abwaabi jahannam, ekizibu ekirala ekigenda okubaawo, obubi obulala obugenda okubaawo, wagenda kubaawo baduatu tebakowooze, ala abwaabi jahannam, nga bayimiridde ku miryango gya muliro jahannam kwe bapaakinze, nga bwolaba omusajja bwayimirira ku tekisi ng'ayita bannanga bagenda e Kibuye, bannanga bagenda e Kawempe, bannanga bagenda e Bweyogerere, nga buli muntu yenna ayingira mu mmotoka eyo emutwala gy'agambye nti giraga. Kati Nabbi agamba nti ekimu ku bigenda okulaga nti omulembe obubi buzze, yagamba nti duatun ala abwaabi jahannam, wagenda kubawo baduatu abo wali mbamaseeka kwe bapaakinze ku jahannam naye nga bayita abantu nti mujje. Kitegeeza ki abooluganda? Nti omuntu yenna akuyita ng'akuyitira ku kitali ekyo ekyasomesebwa Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalamu, oyaba akuyita kusuula muliro. Bannange ebigambo bino tubyogera abantu abamu ne mutuwalampa ne mutuyingira, wallahi la nuridu minkum jazaa wala shukura, abamu tetubamanyi nammwe abamu temutumanyi, muyinza n'okutuuka okufa nga temutulabyeko naffe nga tetubalabyeko. Ekyatugatta busiraamu bino ebigambo tubyogera mu mutima mulungi, tetulina kyonna kye tubaagaza. Omubaka akugambye nti ogumu ku mirembe egigenda okubaamu obubi mugenda kubaamu baduatu bakowooze ala abwaabi jahannam, naye nga bayimiridde ku miryango gya muliro bayita abantu nti mujje. Otegeera ddi nti ono akuyita kusula muliro kati taakuyitira ku ekyo ekitaayitwamu Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalaamu? Basahaba kye bataategeera nti diini naakuyita nti jangu eri ekyo abaakuyita kusula muliro. Nabbi yagamba alayhi salatu wassalaamu nti man ajaabahum ilaiha kadhafuuhu fiiha, oyo yenna anaabaanukula abasajja abo baduatu ala abwaabi jahannam ne bamuyita n'abaanukula, omusajja n'akuyita n'akutwala ku ekyo mbaka kyataasomesa kyatalaganga nti busiraamu, n'akuyita n'akikutwalako n'okkiriza n'omugondera, yagamba Nabbi Muhammad tikadhafuuhu fiiha, okubaanukula kwokwo ogenda kuba oyanukudde ekigenda okusuza mu muliro. Qultu Anas Hudhaifa agamba radiyallahu anhu kyenava gamba Nabbi ya Rasulallah wangu mbaka wa Allah sifuhum lana, batutendere tuwulire ebitendo byabwe tubamanye. Ayogera kubaani Nabbi? Duat ala abwaabi jahannam, ayogera kuba walimbano abayimiridde ku mulyango gw'omuliro jahannam tubapaakinze. Naam, bayita abantu nti mujje eri omuliro. Faman ajaabahum, mbaka yagamba ti yenna anaabaanukula kadhafuuhu fiiha. Kati Hudhaifa radiyallahu anhu ekigambo ekyo kyamuyitirirako nnyo, kyava asaba Nabbi amuyambe amunnyonnyole abawalimu abo abagenda okuba nga bakowoola abantu ate nga babatwala mu muliro. N'agamba nti nombaka yamugamba ti hum min jildatina, bamumaliba gaffe, amakulu bafaanana ngaffe, si bantu nti bagenda kujjanga kuraba nga bagenyi, bagenda kubeerera ddala nga ggwe boolaba omuwalimu bw'abeera afaanana, ekanzu ng'agyambala, nkofiira n'agisaako, abamubalekako n'ebirevu, warabu babeera balumanyi, wallahi nga daai
nga mukowoza kutwala eri omuliro kati mbaka kya mugamba ati minjiridatina ba mumaliba gaffe bafaanana ngaffe wayatakallamuna bi alsinatina era boogera ennimi ze twogera makulu nti boogera olulimi nga lwoyogera wakati asahaba agamba Hudhaifa fama ta'amuruni in adrakani dhalika ya rasulallah undagira kukolaki bwesiŋŋaanibwangawo abawalimu abayita abantu okubatwala mu muliro nga bamufu bafaanana ngaffe boogera nga bwe twogera kati ondagira kukolaki ya rasulallah bwensisinkanwangawo abantu abalinganga'abo omubaka kyava amugamba alayhi salatu wassalamu titalzamu jamaata almuslimiina wa imaamahum weekwatanga nnyo ku jamaa y'abasiraamu n'omukulembeze waabwe jamaa nga bwe kyajja mu nzigonola ezaabalimu tya jamaa ma wafaqa ala alhaqi ye muntu yenna yeekwata ku mazima amakulu ku qur'ani ne sunna ne bwabeeranga ali omu gwe bayita jamaa kakati nabbi agamba sahaba radiallahu anhu wemumalanga okubeera mu mulembe ogujjudde gasiya gujjudde baduatu ala abwaabi jahannam bayita abantu kubatwala eri muliro babayita kugenda eri musiki kugenda eri ebintu nga muharram yagamba nabbi muhammadi tiwemubabeerangamu kyolina okukola ki talzamu jamaata almuslimiina wa imaamahum kati sahabi agamba Hudhaifa radiallahu anhu fain lam yakun lahum jamaatun wala imaamun ya rasulallah senga wanaabeera tewaliiwo jamaa y'abasiraamu nga tewali bantu beekutte ku mazima ng'era tewali mukulembeze kati nkole ntya omubaka kyava agamba sahabi faataz tilka alfiraqa kullaha weesambiranga ddala obubinjabinja obwo bwaba duatu ala abwaabi jahannam obukuyita nga bukutwala eri muliro weesambire ddala walau antaadda ala asli shajaratin nebikibeeranga kikwetagisa kwekwata ku kikolo kya muti ku nkondo ya muti nonywereroko hatta yudirikuka almautu wa anta ala dhalika okutuusa okufalo kunakutuukako ng'oli awo aboluganda hadithi insha allahu taala eyongera okutulaga oba duatu ala abwaabi jahannam n'okutulaga nti basahaba bategeera nti oluvanyuma ng'obusiraamu tebonna bakujja bakkiriza nti baali bubi kiba kitegeeza ki abooluganda nti okujjaku obusiraamu mukisa mulungi insha allahu taala twafuna obulungi saba allah tabaraka wataala abeerenga obulungi obwo abututtirako la shakka annahu matulubun an tasala an lkhayri wa an tatacallama ma fihi lkhayr wa salaahu lakin la taktasiru alayhi bal alayka an tacrifa diddahu alayka an tacrifa alsharra wa huwa diddu lkhayri lianla takaa fihi wallahi baganda bange ino hadisi etulaga tila shak tewali kubuusabuusa annahu matulubun kino kyetaagibwa sinoonyezebwa an tasala ala lkhayri an lkhayri okubuuzanga bulijjo buli kirungi kyonna ekiri mu busiraamu okubeera ng'okibuuza wa an tatacallama ma fihi lkhayri wassalaah n'okubeeranga nga weeyigiriza ng'onoonya okumanya ekyo kyonna ekirimu obulungi wakadhalika n'okulongoosa lakin wabula muganda nga mpuliriza la taktasiru alayhi bal alayka an tacrifa diddahu tomalirwanga nti kasita wategeera ekirungi kyekyo kimala kasita wategeera ebiyingiza ejjana kiro bimala kasita wategeera shahada nti kimala bal alayka an tacrifa diddahu okakatwako okutegeera aks ekyenyuma kyakino ekirungi kyobeera otegedde era an tacrifa sharra wa huwa diddu lkhayri era okakatwako okutegeera ekibi nga n'ekibi ekyo kyekyenyume kyekirungi lianla takaa fihi si kulwanga osobola okugwa mu kibi ekyo nga ddala singa obadde okimanyi tewaali kiguddemu abantu bangi ekitusuula mu bibi butabimanya kati ebbanga lyonna omusiraamu akakatwako okubuuzanga ekibi
ekibyekyo nga kaida begamba ti araftu sharra la lisharri, nategeera ekibi si lwakuba nti ekibyekyo nkitegeera ekikole, wabula nanoonya okutegeera ekibi kino nsobole okukyewala neme kigwamu. Yukaida eyogerwa aboluganda, n'olwekyo wa fayajibu alayka an tataallama al amrayni, omusiraamu yenna waali ebbanga lyonna akakatwako okunoonya okweyigiriza ensonga bbiri, al khayru wal a'malu ssaliha, okutegeeranga ekirungi n'okutegeera emirimu emituufu, wa kullu ma yuaddi ila al khayri, na buli kyonna ekimutuusa ku bulungi, min al a'mali wal aqwali wal aqaid wa ghayru dhalika, omuli emirimu emirungi kasajibira jigenda kutuusa eri bulungi, n'ebigambo ebirungi singa bigenda kutuuza eri bulungi, wal aqaid nezikiriza, wa ghayru dhalika nebisigadde omusiraamu akakatwako insha Allah taala okutegeera obulungi. Wala budda an ta'rifa ma yudaddu dhalika, muganda wange era mu ngeri endala okakatwako okutegeera ekyennyume ky'ebirungi biri byobeera omaze okutegeera, wama yukhalifuhu, n'ebyo ebyawukana ku birungi ebyo, hatta yaslam, hatta yaslima laka hadha alkhairi, kati hadha alkhairi kakati ekirungi kino insha Allah taala kyoba maze okufuna kisobola okuwona. Kiwona kitya? Anti buli lwotegeera ekikirwanyisa, kubanga ebbanga lyonna mukimanyi nti ekizikiza kirwanagana n'ekitangaala, ekitangaala bwe kijja ng'ekizikiza kidduka, ekizikiza bwe kijja ekitangaala nga kivaawo, wahakaza n'ekirungi, nti ekirungi we kiri tewabeerawo kibi, ekibi we kiri tewabeerawo kirungi. Kati omusiraamu kyovuuka katwako ebbanga lyonna okutegeera ekibi, lwaki okitegeera? Kati ekibi kino ekirungi kyobeera omaze okutegeera kisobola okubeera nga kiwona okusisinkanwa ekibi, li annaka, olw'ensonga nti gwe idha kasarta ala taallumi alkhayri, buli lw'obeera nga weemalidde kukweyigiriza birungi byokka, walam tataallamu ma yukhalifahu wala ma yukhalifahu wa yudaddahu, farubbama annaka takaa fi ashyai tadhhabu bihadha alkhayri wa anta la tadiri la hawla wala quwwata illa billah, ibanga lyomara nga gw'obwongo bwonna obutadde ku birungi byokka byoyagala okumanya mu Isiraamu, waliwo abantu nga tebaagala kubasomera ku muliro, waliwo omukyalo omumba walaabo bitulo okusomesa ye yayomba n'agamba ti aa naye bannange banabo wali mbayitiridde bo tebatuzaamu ku ssuubi, muliro mutubulireko ku birungi. Mwalimu n'abagamba ti munnange ebirungi twali byogedde naye muli bubi, buli kibi kyonna kikyali kummwe, kandireka kisooke tubabuulire ebibyebyo bye mukola enkomerero yabyo nti muliro. Naam, sheikh kyatugamba ti walam tataallam ma yukhalifahu, omuntu yenna buli lwatafaayo okusomesa ebyo ebyawukana ku kiro ekirungi kyabeeraize, wayudaddahu era nebibeera nga bibeera opositi yakyo, farubbama annaka takaa fi ashyai, obaoliawo gwe osobola okugwa mu bintu, tadhhabu bihadha alkhayri, ebisobola okutwalako ekirungi kyo kyobeera omaze okufuna, wa anta la tadiri, naawe nga tomanyi, famathalan ekyokulabirako, idha taallamta attawhid, singa obeera Allah akuwadde omukisa n'otuula n'osoma tawhidu wa ifuradu llahi bil ibada, n'okwawula Allah tabaraka wataala mu kumusinza, falabudda an tataallama ma huwa shiriku alladhi huwa diddu tawhidi wahuwa ibadatu ghaira llahi. Kitegeeza ki? Tiwofuna omukisa ow'oluganda muganda wange mwanyinaze, n'osoma tawhidu n'otegeera okwawula Allah tabaraka wataala, falabudda an tataallama ma huwa shiriku, mu buli ngeri yonna okakatwako okweyigiriza n'okumanya shiriki yaluwa, alladhi huwa diddu tawhidi, nga shiriki oyo yopositi ya tawhidu, wahuwa ibadatu ghairu llah, wahuwa ibadatu ghaira llah, nga ne shiriki nakyo kwe kusinza ekitali Allah tabaraka wataala. Kale insha Allah buganda kidarusu eno hadithi yafeno insha Allah taala tujja kujongerako almarra insha Allah taala almuqbil, saba Allah abeerenga atuwa obuwangazi era abeerenga atuwa ogasibwa Muisiraamu. Jazakumullahu khaira.
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.